Tubaaniriza mu kitambiro ekya Bizonto ekya wiiki eno, abafu n'abalamu, nammwe abaafa naye nga mukyatambula. Tusinzidde ku SS Hotel e Makerere okubatuusaako ensonga zaffe ez'eddono. Kale kambakwase Ssaabazonto omugwagwa era awunya nga akayuka pulayimale ey'abaana olusanvu kubanga yansinga obusiru abitebye. Bizonto. Ssaabazonto. Katonda sembeza mwami Bobi eyo gye yalaze afunemu bikazi biyeyo bikulu bikadde tebimusobyako musasire era bwabeereyo akimanye yaleko mukyala n'abaana be tata mu masape bulaya tawena tulinza komewo mumizira. Zonto updates ku Volongoto UG. Abantu mwenna abali mu Uganda n'abagiddukamu ne mwekeeka ebweru mutegeezebwa nti mu Desemba ku SS Hotel Makerere we tugenda okutongoleza ekikofiira kyaffe ekya Bizonto. Abaali bawulidde ku kikofiira bakimanyi, kale mwetegeke okutyetyemuka kuba ekikofiira kuba kufiitana. Ekikofiira kya Bizonto kiwagiddwa SS Hotel Makerere, Chicken Express ku Shell Capital Kampala Road, Max Fashions Namaganda Arcade. Ebirango bikomyawo. Tukulisa Sebunya ne mukyala we Rema mukuliko mukolo bannange nga gwanyuma bwe muva mwane muno mukoleyo kapate kabantu timukenzo mubawe kuwayini ne soda ne kukeki. Twabadde ba mukisa okufuna updates okuva mu ttale gye bali gye bagenze kwana emmuuni. Twalabye ebifaananyi babiweerezza, naye mutuyambe temukwata ebyobuseegu. Akakaana kamaalu kakulu kajja kuba kati nkuula essimu kabigweko kalabe Obuganda n'amasengere. Era mube beegendereza nnyo, omukwano tegubatwaliriza nga muli mu kaboozi. Empologoma ziyinza okubalya kubanga zo tezisumagira. Kale buli omu amulese omuwawaabirwa. Kyekyo ddala afirize n'omuwawaabirwa nga ye mwana omuwala omukazi omukulu akuliridde akusukkulumye sukkulumyemuko Don Zera. Akomererwe. Don Zera twagala okubuuzaako n'okwebaza emirimu gy'okola eyo gy'oli gy'otambulira na wano ng'okomyewo. Kyokka mulimu by'okola ebitatunyumira kyetuvude tuba tukugambeko. Akomererwe. Big Eye sembera wano bino biteekwa okuba bikwatako ennyo n'ojja byetaaga jangu obiwulire bw'aba tabifunye obimutuuseeko ndi ex wange oba kabobo buno. Akomererwe. Lwaki tova ku mwana omuto oyo yenkanidde awo kuli Evans Kaweesi omwana atalina buzibu atayomba atalwana lwaki oyagala omukunamira gwe omukazi omukulu. Akomererwe. Wamala okuvuma avuma Big Eye wa n'omulangira nga bw'alina obuntu bubiri n'ogamba mbu Big Eye na wabiri n'ogamba na wabiri kati oyagala kunoonya by'ovuma ono ate omulala. Akomererwe. Otabalidde mu bayimbi baffe ani gw'otannaba kuganzika wansi ku ttaka nebyo bisekibo totandise binonoozayo gye byekwese. Akomererwe. Bw'okwana bukwanyi bannange Don Zera gwe bakwanako ovaako ki lwaki togumiikiriza ne bakwana olyoka otandika okwanibwa tukwanira kwanira abaana tutandise nokukwekakweka abaana baffe mubikomera tebagwa ku Don Zera okwana biki. Akomererwe. Okoze ebintu bingi nga bakutya ffe tetujja kukutya katukugambeko oba nekyokutukola jangu okitukole tusinzidde wano era tukyaliwo. Akomererwe. Don Zera okola mulimu ki tukulaba bulabi kubeera awo n'ojooga n'oduula n'ovuma n'okola amasape naye ddala mulimu ki omulungi omutuufu gwokola. Akomererwe. Ebizigo sijja byogerako nnyo kubanga nawe oli mukyala era bajja gamba nti nnumbi abakyala naye bannange mulimu ekizigo Don Zera kiweesiga naye tulane nga kino kizigo kika ki nga kikulukuse. Akomererwe. Enjala bannange enjala Don Zera enjala Don Zera enjala onaaba otya Don Zera enjala. Akomererwe. Nedda, otukunama ebitama, oli mukazi mukulu naye noloka otukunamira we nana notambula ngaolinga nga ali obukunya gwe omuntu alina n'abaana abatuuse okutikkibwa ku yunivasite. Akomererwe. Don Zella, oli wa ddiini ki? Oli wa ggwanga ki? Ozaalibwawa? Ova wa? Tetubimanyi ffe, tukulaba bulabi wano kweyisa bweyisa mu bantu ng'ogenda wegayuula. Akomererwe. Don Zella, va ku baana abato, va ku baana, va ku baana. Don Zella, va ku baana. Akomererwe. Wano juzi wakola Facebook live nosooka otulaga ekibuga Kandahar kyonna ng'okigayidde Embuga kiri awo. enkadde. Embuga enkadde ezikunkumuse ziwanye entalo n'entalo bikumpulira ebikunta n'obitulaga mu butuufu, naye nedda, watukola bubi. Akomererwe. Weetonde. Nze Don Zella neetonda nti gunsinze, gunsingize, gunsingidde ddala. Nyonoonye nnyo mu kulowooza, mu kukola ne mutakola, naye mulimba engeri gye mwogeramu, mulinga abagamba nti nze siri muntu nakoowa abayaaye. Big Eye yali anzita, kanfune ku kifala kye nnaajooga, ate sizikiza oba kuloga, nja kuloga. Era oluva leero nze mukyala Kaweesi eyawona ennyondo bekinyiziza, mu nsonyiwe, era nteeka omwoyo gwange mu mikono gyammwe. Munnange, oyinza okulaba nga kuli Severs Sekibotte muganda wange n'agenda kusala omusumeeni awo, embugo ne zifuuka ebikunta. Fe tujja kukusangayo bakuze wano mu boxing ofudde. Tugenda kwegatta n'ebisolo, tukuwa akayimba akambo nnyo nga batugamba nti Don Zella. Tusaasire, ofune ku kisa. Omwa Omwana wa bano muto, kikyomutawanya? Bato Batugamba mbwa bakadde mulina asidi. Lwaki? Lwakyoyo ky'omwana omuto atalina tabu? Toko. Tukusaba mwesonyiwe, funa basebata. Muka. Mukabya ne bamatovu mwafirigo pandi.